nga tugenda okulaba omukulembeze w'eggwanga ng'akola enteekateeka ez'okubasinkana ekimu ku kyeyawa yagamba nti ekifo kyalina okuba nga basinkaniramu baali bekwasa nti kigenda maaso n'okukolebwa kolwa bali mu mmuli innovatinga naye oba olyawo waliwo ebifo ebirala nambole yakaggwa okumala okukozesebwa temugyayo nambole okay tuyinza okukigendako ekyolala abamu baagambanga nti lwaki baayisa sekito bano tebava mu busuubuzi mugenda mu kulunda embuzi waliwo neyatugambye okulima enaanansi mulima enaanansi nemugenda mu bulimi kyamuseereddeko ow'ekitiibwa Kabuya bengeye tulizoninganye ate tufanye okusinga kaawo tusinga kaawo ŋŋaga nti mwe oba temwagala muveewo mugende mulime enaanansi kyamuseereddeko sikakasa nti yendogoza naye katyengezako okukugamba bino byonna byowulidde tugamba pulezidenti n'okutuuka ku kino ekyabagwira kyembadde embuzaayo abamazeewo emirimu gya Uganda akuguzizza ekintu nga yakikola mu factory n'akireeta ku neighborhood mu dduuka nga kye yaguzizza akanaana n'ogula peya 10 kyaguze ayise ku siringi era 8 ng'agula peya etya kaakati nze mpa renti mpa income tax mpa amasannyalaze mpa byonna eggwanga bye lifunamu kyokka naawe edduuka olitaddeawo naye ggwe ate abikola obisanya nange ebweru ka motoka batambudde ne batuuka ne mu ggwanga lyobasanga embalala Luwere waffe omotoka buyimba nga akatale kabali akamibuulo gambuts gye yansubuza akanaana nze aweebamunanika mu kaduuka agitunda kanaana wali mu katale nga tasasudde wadde rent ebeera breakdown ya trade order nga manufacturer yennyini kati kino kyobuuzizza nti obutagenda mu makolero njagala kubuulira batulaba amakolero tugaagala neesiga akubuuka nga kanyonyi tolowooza nti ova ku mupeera nodda ku muyembe nova ku muyembe noddako ku ntuntunu nodda ku ntontogolo it is a planned move katononyo abantu abafunye amakolero nga bannayuganda nga tugenda ku nsonga eyo katononyo nalabiko ne mawulire nga bagamba nti government is plan to turn kikubo people into manufacturers njagala katononyo okuleeta nsonga eno value chain mu business zemukola yes eva ddala ku manufacturer yes paka ebintu ebituuka ku muntu eno wansi yes. waliwo agenda okubimportinga waliwo agenda okutunda wholesale waliwo agenda okutunda retail waliwo n'agenda okugenda ayalinge bwe yalinzi ng'abantu yabapangisa bupangisa oba olyawo ebakomyawo mu mbeera bwentyo value chain eno oyina kusooka kujjawo baamu kikuubo Let me tell you mwami Morris eggwanga lino lyafuuka kyalo bw'oba onookola ekkolero olina kunoonya amaanyi Katonda mwe yakuwa enkizo yes nti nze kinti mwanyi teriiyo kawoowo kali mu mwanyi kasinga ka mwanyi ya arabika mu nsi yonna eri e Uganda teriiyo nanansi nalye buli lwengenda kati mu lukiiko lwa komesa nga ntuula mu kanso ŋŋendayo ne bukiro nga 12 obw'obuntu bwensazeeko obwenaanansi ye Uganda babwagala okufawa eri waliwo bakwano bange abantuma esente kentaddemu bakanziriza enaanansi ye Uganda empooma yaayo teriiyo nanansi waliwo kyoli eyo n'olowooza obaoliki ewooma olw'ettaka eddungi eyo tulina advantage Uganda kumpi byonna Katonda yali abituwadde naye tukozesa ebyo bye yatuwa twetendeka amagezi n'okutegeera bye tuba tusinga okukulaakulanya bw'onoogamba nti ebyo nabyo mbivuddeko kati nkola bugaali advantage mu bikola obugaali olina raba olina ayan olina ki kyogenda okukolamu ekikukozesa eggaali mu kifo ky'ogisuubula ensi ezikuze kye zikola bwe zinoonya Katonda kyeyaziwaamu enkizo nga zitendeka abantu baazo mwekyo kubanga balina comparative advantage kati baababulako kimu competitive advantage the training and initiation we have ng'eggwanga nga gw'ekizeringa mwekyo ng'okitunda ebweru ng'oleeta ebyabwe kaakati mu Uganda mu kiseera kino nga tusobola okukola engoye pamba tamala kale oba amala batubuulire bongera agaziwe bw'anaamala okugaziwa ojja kuba ne reason